Gomuna Fatulaba, Natera or Nakurale, Unquani Zawano, ku programu yaffe Songa Kun Songa, Wanunaba KPJ Media Network, Wano Okawo Bisanga, Ateranga Kusaba o subscribing, o sharing, o liking, Kubanga tulina bingi nnyo bye tukyakuleetera ate nga tukyabikuweera ddala. Nga nawe kennyini tukwetaaga obeere part of this, obeere nga nawe osonga ku nsonga. Bino si bya lugambo nti tukuwa lugambo nedda. Tulukuwa, naye ate ne tumekinga sure nti tulwogerako ne tulugaziya. Tusobola kubanga tukinyunyuka kuba tekinyuma nnyo muntu kukolako lugambo n'atalumalaayo. Lwaki kino kyabadde bwekiti? Ate gwe neegwe tukigambyeko, tonyiiga munnange kubanga tulina okukisongako ne tukakasa kye tusongako ddala kyekyo bwekito bwe kiri. So subscribing, sharing, liking, ate osobole okubanga naawe okomentinga okusinziira ku programu nga bw'ebeereze. Kyokka nga nze alukutuusaako oba akusongera ku nsonga ezo, mwana muwala Peace Omubwati 256 Mitima gya Kalula. Nyongera okujukiza okulaba programu eno nga buli saawa ebeerako buli lunaku ofuna akapya n'ofuna kali. Munange eri sponsored by aba KPJ Dream Goals Consult Limited, nga be banno ddala mu kuguza ettaka, batunda ettaka nga ate ettaka lye batunda lya byapa. Gwe munnaffe osobola okubasanga wali e Kawempe ku offices zaabwe, okulirana ne offices za NIRA, era osobola okubasanga ku note 75 7 9 2 9 5 oba note 7 0 0 3 4 10 3 balina ettaka okutandika ddala ku bbeeyi eya wansi okutuukira ddala ku bbeeyi yennyini gye weetaaga, ate ng'amataka gaabwe gali wano okuliraana ne Kampala. So muganda wange gwe wenna, osobola okujja ku ezo contacts ze nkuwadde okusobola okubanga naawe obatuukako. Naye nga olunaku olwaleero tetunnaba kutuuka ku ekyo kyennyini kye tuteekeddwa okubanga tusongako, nsookera ddala okusaasira omuyimbi era ffenna gwe tumanyi nti ali mu entertainment industry, omukyala Chosen Becky, tukusaasira okuba nti omwana w'omulwadde. Bambi amazima ffenna ffenna woba ng'omanyi nti oli maama, for sure kiruma nnyo omwana w'okubeera nga mulwadde, nga mu butuufu alina ky'ayitamu, nga mu butuufu nawe kennyini ng'omuntu olaba kikumazeeko emirembe. Naye ate era tekitugaanako era ebimu ebintu ebimu okuba nga tubyogerako nga tusonga ku nsonga eno ey'okuba nti lwaki wandibadde wandyetaaze okuleeta omwana ku social media, especially tuyina platforms ezimu zetu kale kwegamba nga zo tuzimanyi nti wabayo nnyo obuvuyo. TikTok, nze mu butuufu ndaba nga tekibadde kirungi nnyo, because Chosen Becky okutwaliza ewamu soogera mu bubi, naye ngezaako kubuulira nga maama nti nga ggwe b'oli maama naffe tuli bamaama. Bw'otunuulira omukyala Juliana Kanyomozi, yalwazaako omwana mpaka omwana w'okutuuka okufa, naye alina engeri gye yakipinga omwana we out of social media. Tekyandibadde kirungi nnyo nnyo nnyo. Omanyi lwaki nkuleetedde ekizampu eyo? Nti ye muntu eyafiirwa n'omwana, ne tutuuka okukimanya ku social media nti yafiiriddwa omwana, naye tiya ate nga muyimbi w'amaanyi nnyo, kuba be bali abayimbi bakabejja ab'edda. N'otuuka really okusaba, n'otuuka okukwata kamera ogiteeke maaso ga Katonda, mpozi ng'onoŋŋamba nti ne wabadde okola vidiyo, nga vidiyo eyo egenda kubeera part of oluyimba lwe wabadde ofulumiza. Ekyo kitegeerekeka. Naye mbadde nkusaba obulumi olwedde bw'olina bumala. Actually nalabyeko omwana yakomentinze kikomenti ekibi ennyo, n'agamba mbu oba ekyekyana kifa kife, mbu basimanya badde bamuyita omuvubuka oyo bamuyita erinnya ndyerabidde n'okulyerabira, naye yakikomentinze era abaana batuuse ogenda ne bamuluma mpaka ku peji ye, ne batuuka okubanga nabo bennyini bamukola ki, bamuwishingira ekibi. Kati ebintu ng'ebyo zo comments zigenda kumalamu amaanyi, otuuke n'ekiseera weetamu. So I think it's better off omwana mujje mu social media, mujjeko okubeera socialite. Gwe bw'oba wabimanyira abantu bakuvuma ennyindo, abantu ne bakuvuma bikiku wabimanyira. But to this child, omwana ono is a future husband to someone. Okiwulira? Kati omukazi ajja mufumbirwa amala amuyiseemu amaaso, si yegwe kano
Jukira abantu batereka ebintu bya social media. So muganda wange sijja kwogera bingi nnyo naye nga bambi nkusaasira olw'omwana oyo nti mulwadde wabula bwe kibanga tekiri in bad faith mbadde nsaba omwana oyo omugye ku social media. Endala ensonga yange ngenda kugisonga kwani abamu kati muli awo gamba nti banne kakati oba ani atyo ate oba ani omulala ate gwazzaako essaawa eno njagala kuba kuddako ka rewind emabega ku mukyala Nambwayo n'omwami we Suna Ben. Abakozi bano bonna baabukedde yabukedde kiki ebintu ebiri mu kujja byonna byonna wuyo Suna Ben wuyo Nambwayo wuyo Osimanya Bruno Bet kiki mulina ekitagenda maaso eyo ekitali kituufu waliwo abatalina ate abatandiseeko sibitegera kuba abakozi bukedde by the way you should look into this. It was a season for Spark TV. Abali ba Spark, was it Spark or it was NBS? Mujukirako ka season naku nabwe ebintu ebyabatabukangako ng'oba okyali awo katamba bamuyingizaamu, oba okyali awo gundi yali ono muwala ani Zahara Toto mwali, oba okyali awo Osimanya kali akawala akasima wali bakayita kaani nako kali awo nako bakakuttemu. Kwegamba ne kituuka ekiseera ne mubeera nga mwe muli ku social media kati ate essaawa eno TV yabukedde ye yatabuse. Naye ebizibu bijijiridde bingi naye nga sigenda kugendayo nnyo wabula okutuukira ddala nga ntuukira ddala ku nsonga yennyini. Twalabyeko abakyala ndoza mwalabye omukyala alina amaanyi Nambwayo yavuddeyo n'ekyapa n'akakasa n'agamba bwe mba mulowooza nti byenjogerako nti sibitegeera actually story eno bw'otandika okugifollowinga bw'oba ng'oli mukazi komenti zo zandibadde ntono nnyo kubanga omukazi yagambye nti Suna Ben abadde mu nteekateeka ezikwata omukazi omulala amuteeke mu maka okiwulira ekyo amuteeke mu makono gaamenyekedde kati n'ono kwe kuvayo n'agamba gundi buno si bubanja kino kyapa kye tuwogerako kirimu mannya gange na mannya go tolina gw'ogenda kuteeka mu nnyumba yange nga yagenda okugituulamu wabula ate ne Suna Ben yamwanukudde kubanga twagenze ne tumubuuza Suna Ben ebintu ebyogerwa obimanyiiko Suna Ben n'agamba oyo omukazi bwe byayogerako ekyo ekyapa kyayogerako kyapa kyattakaddala nnyo nnyo nze si kye kino ekyennyumba kyayogerako y'omukazi agamba nti kino kye njogerako nkikakasa era nkirina abaabaddewo abasinga obungi era ekyapa abasinga obungi mwakirabyeko ng'omukyala akirepresentinga so mu bino byonna byonna nsonga ku nsonga eno ntya bannange ffenna tuleme kubeera bannanfuusi naddala especially kyekyo kiri nnyo ku basajja the moment kasita mubaako we mutuuka muba mwagala nnyo okufuna engeri gyemujevunamu abakyala ate nammwe abakyala kale kyetugaanye nti olumu mukola contributions zammwe eri abasajja bano naye ate olumu ndoza bakye baba batugamba tetwemalaamu kubanga akaseera katuuka kati ssaawa eno muli ku social media mutandise okufuuka amawulire mutandise okufuuka eggulu eriri gy'otalabanga nako anyways sijja kugendayo nnyo ne naawe commenting awo ombuulire gwe endowooza yeegamba ki kiki ky'olowooza ku nsonga eyo gwe bw'oba olaba ani mukyamu ku bano abantu ababiri ate era nga munnange sigenda kwerabira kujjukiza nti okusinziira ku kigenda maaso ku kyakabaka olwa nti ompulira bwe ntwala kasavu kanyama ekigenda maaso ku kyakabaka kabaka ffenna tulimu kumudimandinga twagala kabaka era ffe buli omu ayimba twagala kabaka waffe naye munnange okusinziira ku ggulire erigenda maaso bw'otunuulira omwana muwala oba ffe gwe twandibadde tuyita omumbejja waffe ffe ng'abaganda munnange ye ali kuli ku social media anyumirwa obulamu nga bwabwagala agenda ku zibbiiki nga bw'ayagala yabeera mu bisaawe ye tolina ky'omugamba actually ali ku budde bwe ye atambuza budde bwe nga bw'alina okubutambuza kakati ffe nga bw'otumanyi ba inirozi ffe tetwewummuzaako abamu twavudde ne mutandika mu criticizinga oyinza otya okuddamu ebyo nga kabaka ali eri mulwadde oyinza otya okukola bw'oti ne bw'oti kyokka kabaka muganye omukutu okumutulaga oli si taatawo taatawo ayinza atya okubeera omulwadde gwe n'obeera ng'onyumirwa obulamu eyo nno nsonga nkulu sanga lya mbogo ebigenda mu maaso obiraba oba gwe jasi naawe tobiwa bubi budde taata mulwadde obufeffe tuli mu kukozesa akajanja akanje nnyo okumusaba kubanga mu byonna byonna nsuubira gwe wandibadde asinga okumusaba gwe wandibadde asinga okuteekawo embeera ate n'olumu ne maama Nnaabagereka olumu mulaba nnyo ng'aba agendako oba waliwo gye baamuyitako era n'agenda mu biseera bino akabaka bye tuba tumudimandingira n'awa ne speech ye bulungi ng'alaga nti tewali nnyo nnyo kyamanyi kiryawo kati tumanyi kituufu bannange
tetugenda kukoma ku demandinga Kabaka nti Kabaka tumwagala tumwagala ye naye kakati munanga bamuliraanya bamuli okumpi bwe babo batulaga nti tewali kiriwo kiki ekiddako ku saidi yaffe ng'Abaganda commentinga nawe ensonga eyo nawe kenyini ogisongeko olabe ddala kiki ekituufu kye tuteekeddwa okutumya naye nga bwe kibanga ddala kituufu Kabaka muradi sanga lyangu mbago munnange waliwo ebintu ebimu bye twerekereza mukwano ukyali mwana muto waliwo ebintu ebimu bye twerekereza ebintu ebimu oba osobola account keeping a private otambuza obulamu bweyo in a private way because abantu eno kye baliko balinga obeeranga abalaga nti gwe tonyolera wamu nabo ate nga bo balina kye bagusa oba balina kye bayisawo anyways sijja kigenda mu nnyo into details because ekituufu tetukimanyi wabula naawe nkusaba osonge ku nsonga okusinziira ku ki ekigenda nga olunaku olwaleero kusonga ku nsonga tugenda kuba tukuleetera omu ku bakyali beggulire erimu ejjo olunaku lw'eggulo lye nabadde mbatuusizaako erya Bruno Bett lwaki ebyabadde wakati wa Bruno Bett tugenda kubyogerako wano n'omu ku bakyali be ate nga namulabako ne ku mukolo gwa Bruno Bett ye kitegeeza kuba namulabanga mwogezi ku mukolo gwe kakati njagala kumanya kyavudde ku ki fe okusinziira ku bye tulaba fe bye tulaba bikyamu oba like waliwo ekitali kituufu tomanya ayinza okuba agenda kulutuwa munnange nze era lwenkyamukidde kutubuulira nti mune baya ka Bruno Bett baamukyaye kuba kati ge gakola ki ge gatambula n'olwekyo muganda wange tovaako ng'essaawa eno nyingizaawo omugenyi waffe. Ah, munnange anti mbagambye nti waliwo omugenyi gwe ngenda okubaleetera ate era kye mmanyiira abasinga obungi mumumanyi naye nga nze okusinziira bwe mumumanyi mumanyi mu ngeri yange eŋŋanze ku sayidi era eya Bruno Bett kakati muganda wange oba mwannyinaze nsanyusa okulaba wano oli ku program songa ku nsonga fe wano tusongera ddala ku nsonga ne tukwata ensonga eno ne tugiteekako ekinyusi naye essaawa eno waliwo ensonga eri mu kugenda maaso eri mu kutambula ku social media nga abannayuganda bonna kati ebatabudde buli omu kyasanze kyayogera kati nze okusinziira bwe nagenze maaso nga ntambula nagambye waliwo gwe mmanyi kyaliiwe gwatera okutambula naye gwe mmanyiiko gwe tusobola okwogera naye n'atubuulira kiki ekigenda maaso ku nsonga ezigenda maaso ne Bruno Bett okusookera ddala bwe ntandika okuriwindingako balina obutambi akatambi akasooka okufuluma akaali ku mikolo ate nga nakulabayo ku mikolo ekyo omukyala Bruno Bett yatuuka nga ali muku yali ayagala mwambaza gundi mpeta kati mukwagala omwambaza empeta naye ng'omukyala alina bw'alingiza alinga alingiza eri bw'ati ne bw'ati katambi ako era bw'okalaba bwe bakatunuzaamu n'okagoberera mutuufu olaba nga waliwo ekitali kituufu era ogwaddako Bruno Bett n'addamu n'atambula n'omukyala yamukwanjira okwo kwennyini baali bagenda kusimayiringa actually bali baine baali bagenda okukola nga beekutte batyo bakube akafaananyi aba agendera omuntu nabwati ye yamugamba simayiringako omukyala n'alyoka namugaye kiki simayiringako n'amala omukyala n'ajjukira nti alina okusimayiringa n'asimayiringa kati akabaddewo of recent kabadde ku birthday omukulu wamulabye bwe yannekannekanye bambi n'ateekateeka mwana muwala n'amunyiriza kwegamba mu mbeera nti etya ng'amutegekedde amakula ga birthday bane teri mukazi kuffe naffe natakyagala ekyo batwagala surprises naye omukyala engeri gye yaakitinzeemu ne Bruno Bett munnange ffenga ffe ba social media in-laws amanyi ebyo byetwagala byonoonesi twalabye nga teyabadde nambulukufu kakati ne ngamba owaani nalireese nga ggulire wano ye ne ngamba anyongere nkyaze omu ku bamumanyiiko tusobole okuba nga tuwayaawayaamu atubuulireko kiki ekigenda maaso kakati netutandikira awo ku kusooka byonna mbeebaza okuba nga mulaba ate nkwebaza okuleeta amawulire ate n'ogwogera
mungeri si ya hundi ya kubia hundi hundi ya kubia hundi eno uga wako kanali sisi so ni tu mungu nabanga ina cha jamu chiko chikena masu chitu kundariyo nzo mungu wawele kela Bruno Betty nilaze dapula kwa kisa wele kela mwele kela nzo mungu wawele kubayo kubali ya bogezi kakati ya teni na ye chenja u ate chitia nzibanza ala uwenda kudu kumansi na kulida chala kuma nenso mele chama wale primary school chama wale butuda mu masomero zoni yafe yalinga misanga okay umwana muwala tedi mchala Bruno bamuzala misanga okay iruji tawo kusomero twadi kiranga nemi yemberu za kwalianga jya cheka mwalianga jina yemu manyi ekisoka wali wachiba batu chibatanda manyi chitia Teddy mbeja era Bruno te yawasa Teddy yawasa mbeja tamu wasanga ku hey. Aba akoseche Bruno yalira mbeja mbuganda kati omumbeja nga omumbeja tutu bamuwasa balira na mulira hey. Kakati Bruno yalira mumbeja na yetu ina yeri uvedalati waliyo utonde bwomu Bruno is a very vibrant person yeah ata ine bintu byagwa Bruno is a socialite chitofu Bruno artist ate Bruno media personality so aina byakola nga biyino tambulira mwezo ebikye bisa byali omukyalo ono mumbeja era kabali ne kumukolo wali ba kumikolo jina bandi jwali ba kuyandu ne bakola ki buli omukolo gwali gwa kiganda ate kikungu nyo ne kabali gira tetwala sananga nyo twayo giranga tata ne mu nyumba twagenda nga kimbeja kirangira kati ye kimbeja jo kwaletera kwisa mu nense yo zeriwa mumwene che mutategedde ekisoka video ze mwala bye mutebana bana ka video nga beri sa tebana zibalaga nga beri sa te munda zira na yachi kati uliri omumbeja ekisoka it was a surprise surprise buli muntu ali yakitinga bwe waliwa kaba waliwa kipinga kam waliwa seka waliwa so that is a mumbeja yebo yabadde ekirala mumbeja bwine bwosa kukano okuweri nolalira nokuweri omumbeja asiri asigala wo niye mama ekyo asigala wo ekyo nakikola throughout the day no obulamu bw'omwana obuwala oyo obulamu bw'omwana obuwala oyo bwe butyo bwe buli ye obutonde bwe si tali tali hali ate kirala tali hali ng'obutonde ate kirala mumbeja mumbeja talalira anti ekyo mumbeja tukitegedde kuba kyone bona okiyimba tukitegedde nti mumbeja kiyimba naye naye in actual sense for instance kankulageko omuwala ngaasanga lyambogo actually nzera most of the time abantu amu abayingirira obulamu bwe wanonga ojeko bino ebiriwo essaawa naye buli obulamu bwe obukadde nze era bwaba muyingirira mpulira obuddala obusungu nga bayingirira obulamu bwe because that's ayagala ali mu kutambulira mu bulamu bwe bw'alina kola ki ate ali mu myaka naye tudde mu mazima omuntu yenna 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 nga ayina ekintu kyakugambyeko ba kyakuwadde nagamba nti nne kino kikuleetedde nkikuwadde jjukira first of all chetu ino okumanya kiri kimu oyo mumbeja naye naye ayina okutegeera omusajja gwe yafumbirwa nti omusajja gwe yafumbirwa buli kamera yonna yonna eyabaagala ebyonoonese ebali wano kumpi because kati Bruno tomusuubira abantu bonna bonna ne bwabayise baani bagenda muteekako ka vidiyo bakateeka olwaki kubanga bwe babaagala okukola maki amawulire so you have to pretend kati pretense nayo yeetagisa babbi ono muwala si mubbi tasobola kujeminga kakati ekirala nti gundi kyogamba nti obulamu bwe obulamu bwe gy'obutonde bwe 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 b
kakati naye ku mikolo yasanyuka mu kwa kasera n'ebyo bwatu bwe yali naye wano teyasanyuka kaka munyo nyo nyo ekigenze wala kati ate omumbe jono aina ebintu ebitamu surprising Bruno is a very well off man now kakati bino bimwala bye azali kolera omukyalo zinali kona bo wano kwa kuna matata twagenda kwa kuna matata singa kubulira ebintu bya mukole na twali tugeza ati no for performances za ndiye mukole ebintu ne ngamba but this is too much so chino siki pya nyo eri omumbeja abiraba buli nyo wakwati abantu abalirabye babadde tebaagaliza Bruno kubana mumbeja tovuulira nga bagamba omukazi owamabina omukazi owamapiga kyekibaluma ekirala waliyo ekibaluma nti ezo zonna ssente aziyiwa atya mu birthday ibunange ng'abantu babadde tebamwagaliza kino njala naffe tutunulemu bannange ng'abantu babadde kuno naye kambeereko okusaidya abantu leero kambeere singa abantu babadde tebaagaliza Bruno Betty olunaku lwagende okukyala ewoyo omukyala bannanga abantu batambuza kosti z'oyo omukyala n'omwami we infact abasinga obungi bami nga bamutyako webale kuva muulu webale kuba nga bakujja kujja something like that that means abantu bano badde bafollowinga nnyo kapo kubanga lwaki come to think of it lwaki kakati nakano zoko kafuna abantu bwe baba bafollowinga kapo z'abantu wano kya butonde okutusondera oba okutusanyukirako bw'omala okusanyukira ku bantu tofuuka mugole tofuuka bo anti kati abantu babajjata akajanja ekyo ekintu omanyi kwekiva ekintu ekyo kiva ku mwe abantu abasinga obungi ba artists muyina obuzibu bumu when you come into social media kitegeeza social media oba ogiyingidde ate naawe omukazi afumbirwa artist katika nkwe example example ene yali ku kabako simanyi bw'alabako saga ya kabako nga aline mukazi we nga balwanira ettaka okuyijjukira bulungi omukyala yamanya nti nafumbirwa serebu nange essaawa eno nina okukyetabamu omukyala wa kabako ate ye bundi jankiri ati kyenkugamba teyamuwasanga ali bwatyo ye wasa jankiri era yakuyisaamu kyenkugamba nti yasobola okuyingira mu mbeera eno ng'ategedde nti awo alina okutambula okusinza ku social media nga bwekola ki bwetambula so I think ate kyala kankweka example endala example endala ngenda gikwera ku mwami Hamza ne Rema Namakula Rema Namakula yagezaako nnyo jukira yali socialite abantu ne bagezaako nnyo okwagala okuyingiza omwami we mu social media me I'm so happy Hamza lwakuba nti yatandise yabadde atandise fuuka mawube mu biseera yamufuula mawubeomanyi lwaki mumulabanga mawube omuntu omulala yenna asobola okukola Hamza byakola naye lwaki mumulabanga mawube kubanga mulaba akola byatagwanidde kukola kyatunulraga but this is my husband I will not become my husband anti wuliriza kati olabaye lwaki ugambye nti ennaku zino lwatandise okubeera mawube olwo lwayagala ennaku zino lwayagala okuyingirayingira ennyo mu social media naye luli yali ayina engeri gye yali yeekuumira ebbali wa social media nga talibeeramu nnyoanti ng'olwo fe bannamawulire fe tuleese olugezigezi nga twagala bimu yeraaaza kyeyali alina okumanya nti Rema neyamuzaamuza anti kati kyekino negundi kyalina okumanya essaawa eno ani ono omukyalakati omumbejja yakimanyi bulungi nnyo nti omumbejja mumbejja era alina okweyisa ekimbejja kakati bw'abanga ayagala yeeyisa ekimbejja tekusaidi eyaffe nga Bruno Betty akyali mu mawulire nga tukyamutambulirako tujja mukuba tujja muteeka mawulire because no this thing olaba kino ekinduze kankikugambye ekintu kino nkirabira ne kubayimbi abo ab'ebweru okitegeera it's very hard okusanga serebu bw'ajjayo mukyala we actually nze that's why njagala abazungu gwe okirabanga ekintu ekibi nti oli mumbejja fine osobola okwetwalira mu tuluba ly'omumbejja but it is an ad to you ekyambuze etya okimanyi nti omumbejja ono ne bw'aba yataddewo bizinesi ng'etandise ng'agikuba abantu mu maaso tugenda muwagira lwa Bruno Betty
tusobola okubanga tumuwa support yeyo kisoboka olwa Bruno Betty business tegenda mujjako mundi ye echi clout no way no no that's pride it's in a clout it's pride ate in fact chinchene ku pride ne Bruno Betty inze kuwa magezi gano nganze asonga kunsonga Bruno Betty webelele mu wakati lebe yojoli ko haina na bya ina kwebelela wakati haina na bya kati amuloza omumbeja yaze yeni safu atula wakati okuve mikolo lojagwa ne bwaba asula na ye there something there something fishy echigen amas atele kaanga jebujja mu maso era mujja chuli Obufumbo. Obufumbo buli muntu abukwatanga bwabusobola. True. Kati bwe batu bwe bwano lengaze kambi ndali nabo kwa kuna matata. Atero muri omumbe joli atenga ne mukwanura naliyo. Atero muri omumbe joli nga. Bambi bwatu wali. Atne atebino si bijaja. Si bijaja. Kasoke nkubuza. Yali amuzadde mu mwanyi. Kati ya eno eto ya uliza ya azaladi alimuzala muchi alikola chi ekigambo kyo uzala kiri wakati wabantu wababiri babiri kati atu wenkugambi decho nti waliwo embeera eyinza okujja mu maasaawo tetujagalebelewo tekwano kunsonga kunsonga tetujagalebelewo nayenga kyemmanyi okusinzira ku kyekigenda mu maaso waliwo embeera ejokubeerawo ate kino nti wa omumbejjawo nga mugamba bwenti mumbejja wa Buganda mumbejja bwaba mugezi Teddy waba mugezi yeterezi because omalika katika kuli kujukiza kino kyazibu ki abantu bangi bali kubagaliza ngobala bokuru no no ndiye sibali sawo kati akamu katono nyo bakazi mu kusabone bakakola mu kibangala chovola bande mu video bwe balese bu challenges kwa mabega nga tawasanga na mumbeja kati nombo meja challenges ah ne hata walotu lotwala byo bwendaga Aka mwamba kuna kumwale sembu akaba na kuwale. Aka kumbaga. Kumbaga pedo. Tiwalika video kambaga kyo kalimuchi gambo. Mwamba kwa kuna kuwale. Omuntu asobola okukuba omuntu wakama. Kati mwana wakambye. Kiakama kukali kwogera weka. Fabaliwo ku mukolo nga tetwawulira nga mugamba nti simayirinda. Kati ffe. Nga tetwabiwulira. Wamaze Bruno. Nze nabayo nabatambuliranga ko bwete. Because ekiseera kikuluka. Omwogezi Kakoza na ye bali kukwanchula in fact yali mbaga omukazi namulisa cake nenga ajimuvubikayo fekufe it was a game abamukufa bakitegeera twamanti yali nga game so the next day bageze kunyanja we bagenda kunyanja nga bage ku honeymoon yabo Kakoza yafira mu mazi ayo Kakoza na ye bano bona backlaiming anti omukyala omanyi okuzza bu video buli bonna bonna obadde bu happening nga ne wali we bali ba checkinga oats nga byonna ne babikomyawo Teddy abantu ke batandise okuleeta obuntu bwo obunnabonna bwe wakolanga munnange embeerezo bwe zibaawo tokyusa bulamu bwo olw'abantu abantu bajja kwogera ebigambo bino otuuka kiseera wennyike n'okwennyika ogambe naye obadde lumukyala omwami wange simwagala
Ngoya bantu ddala omukazi ono ensi wene mutunuli ategenda kutandika bintu byakumpisaamu maaso na kummanyira. Kintu Bruno kyeyakola yafuna mukyalo mulungi tezitasobola muyisaamu maaso. Weebale nnyo. Yes. Naye okumumanyira kutya essaawa eno bali mukumumanyira Bruno era on the other hand bamumanyidde ensi muyisizaamu amaaso etya bala batafaanagana naye tebalina we bakuroopingira kuba nti babeera bonna. Omukyala ekisooka figa ku Bruno Betty Mbuza abafiga abalungi tebafumbiwe abalungi banoonye basajja balungi katika nkuleka bigambo bino nedda olaba kimuli kino ekintu okirabira mu perspective ndala nnyo obadde okimanyi nti bwe nfuna omusajja kati oyomola n'amala afuna omusajja omulungi ate yatandika okugwedda n'afuna ebbuba ate omusajja omulungi naye bamulabira ku poketi naye bakuyo omusajja omulungi bamulabira ku pocket nanga abaana abamwaba bomuwala munange sedaucyange walaba bawaza zahara toto bwe yagye sudan bw'oyogera te ku bya pocket abakazi abasinga obungi epocket soko ogiraga ogiteeke kati zari omusajja gwalina wa pocket zari hasani ati yeyo waliwo ensonga oyo yamuteeka waayagala in fact Bruno watuleetedde okubeerawo ne questioning mark ate questioning mark zitya nze nkubuuza nti abakazi abalungi kati mwali mwagalaani abamuwasa yatweteddewo questioning mark kati kuwekijja kusaidya abasenga nantume beebuuza ebintu bitambula bulungi nga bwe binyina okutambula oba kubanga baakieyo yabadde yino tuleetera ekijja ekibuuzo kyange mwawo ki ekibalaga nti ensonga za ssenga ziba tezitambula kubanga nze saalabyewo kiraga ti abantu bano tebakolagana oba tebakwatagana omuwalaekyamazima Bruno omuwala amusika busisi era bwaba kyaliwo kirungi kyaliwogenda omubuulira amazima omugenye nti naye kyali wange omuwala ono byakola mu public tula naye wansi omugenyi twetuka mu public let us try as much as possible let me give you an example wekizanguwamaka mujukizenti agenda kukyusa mukyalawo Kim Lee kankujukize kambajukize wamma olaba princess waliwo omumbejja oyo eyafumbirwa mutabani wa oba mutabani wa princess Diana Charles ndowooza yoyo oba omwami gwe bagabe yafumbirwa omuwala bamuyita Megan no yafumbirwa emukyala amuyita Megan Megan bakugamba bw'ayingira eri mu banne mu bafamire y'abantu ayina byayitamu ng'omuntu era balina bye bamunyigiriza but the moment buli we yajjanga mu public because akimanyi bawe ali waggulu nnyo yafubanga ne she's a princess actually tayina princess kubanga bagamba yali bano bakundi bano bitegeera lwakuba yali muddugafu bikisanga bagala musosola naye ng'agezako okuteekako that plastic smile okulaga kikyali in fact kyaleetera bawe ngoma ya Bungereza kati kankujukize kyaleeta bawe n'okwesonyiwa famire ye asobole okubeera ne mukyala we maama waabwe princess Diana omanyi bwaki yafa hati byebyo era ne baali bamusosola ekikitta princess Diana kye kino
Buyata nga mpublic nga yefu ulati chingungunji. Bwechili no kubeja. Kati ele chava amu kufa. Na yono chakula kache chowe ula mtu bali. Siwe ula mwe bali mwa mkazo nota ya gala. Tedi toya gala muna. Tedi wabanga mwaga. O mchalina gena nga mwekili. Linda. Tedi wabanga chitufu dala mwaga. Wachi ya. Wachi ya. Ya tade accounts ze. Eza TikTok. Mo private. Because if you can be able in fact, it Nayo chino chino what you reacted you acted a mature princess that was not maturity because no way maturity to jira bila kwa mzira no kwa ya jire senga kaunonya obeko byoyogera toli yo ate na tujja mufuna isa wayo na yogero ate mwoleze ya tunali mara kedi tu ino uli ya kusaidi yote telina gwani. Ato mwana kwa mwwe, mwwe ya kala saidi ya Teddy Jimbuzi. Zembera na mbera na okumanya Teddy, okumanya lino negule Teddy genda kukadiwa. Eguli ya liasuna mbeni, yeli asoka. Ne lino, likula galicha atuweni. Nga Teddy hindi ya makulu nyoka lili moku, abatuwade wale uozo mkaza ya kala kubasuna mbeni, bichibichi. Na yeguli ya lia Bruno Betty, katia lili mkoli ya. Ati mwuri cheche ni tuwa gamba nani tuwanika pili. Eti Bruno Betty mwade mgena kwa mwade mkwa. It is okay tujela kumalea tuchilabi. Kakati nubunogula. Chowate kituwande kafiri mugula muwe. Buatu omumbejawe ya kula. Ina buatu buari. Me what I know with relationships. Actually this is one thing I must tell you. Me what I know with relationships. Tu inzo kuba feba chamu. In the way we are judging. Simu inzo kuba feba chamu. Mwakoba inzo kuba feba chamu. Kuzza fengide tuchilabi. Simu chamu. Na relationship sizo nanga relationship wa abantu bali bulungi ebisele bisinga obungi ku byonna byonna ebabigenda mu maaso mwe mulina mwe benyini kati ngo y'omukyala shadive to stand out ne bwe yatandi badenga a making a account of her private because that is who she are that is who she is. When you follow that lady nze bwe ntunulira ebintu ebyabadenga jakola kuba bwe ntunulira gundi we badenga etambula account ye. She, that is not Teddy when I love her. Uliliza. Teddy. Yet so much money to have a lot. Never much money to one woman and the other. And he began moving the video of the Jeff account here. Consulting this case. Thank you. Mama, my seven will be your way back. Anyways, Bana and get to the full song upon song. Eranga onakuralero tubadde nabadde na chaziza omu kuba chaliba Bruno Betty yabeko kyatugamba ku biki ebigenda maso reason being nti naye obimatidde sibimatidde sijakukiriza sijakukiza nti nimatidde reason being okujjako nzo manyi most of the time njagala nnyo omuntu avengayo ye mwenyini nyini yeyogereko nga ye kusaidiye akuba abantu. In fact, one thing Teddy, I must tell you, never over you feno tufuntula, no tukuba, no tukaba nete, muta wana. Mutu eso nyiwe, neso nyiwe, neso nyiwe, neso nyiwe, the moment kastone over you, Teddy munama uli de nchidamu, agenda kudamu kutekako story. Neoma nyi wachi katiba kutekako, because nao wala abantu, che wako zochi manyu, che wako zichi abadichu. Atina weke njini, dayotu nulide, akatambi yako, okete gilis. Neme muabade mwisi, yani ya katadi. Ani kwa mwagambi yoyo, kwa mwawa permission ataka, atambika mwakalaga embele yoyo. Akatambika no, chikaba denzo wakatele. Oli ya damu watakwazi. Ya wadda kwa atani, ya wadda kwa singa. Katili birthday yukayoka, wadu waba wala veru mani. Gabagamba, singa ya jiko nanzo, mani Bruno ya gendo kwa sanga, ino, laini ya wala vamo egwani sabanchi. Katili yoyo nabiyo nabuli wala vakanku kuna, baba bagala batabule. Kale kakati naye wa momo yogereze takusuza kayanzi kakati mbadde nsaba osibula abantu kubanga njagala kukomekereza program abango byebayi sibula ku bantu abango byebayi kubanga ate tubusa ensonga nga tutu na kukomekereza kukomekereza program.
Ya, kakati omulabi waffe gwe wenna wenna aliko no atudde oba ali obwedda atufollowinze okuva gye twatandikidde mpaka we tutuuse tubadde ku nsonga ku nsonga nga omuweerezaawo abadde peace omubwa 256 mitima gyakaluba. Yes, buli lunaku tugenda kuba tubawanga tusonga ku nsonga okusinza ku kyekigenda maaso wabula temwerabya nti programu eno ewagiddwa aba KPJ Dream Goals Consult Limited nga bebanno ddala mu kuguza ettaka batunda ttaka bapunta ettaka ate ng'ettaka lye bapunta lya byapa. So osobola okubasanga wali ku offices zaabwe e Kawempe okuliana ne offices za Nura ng'osobola n'obafuna ku noti 5 7 6 9 2 9 5 oba noti 7 0 10 13 1. Kyewerabira muganda wange subscribinga, likinga, sharinga, ate era okomentinge. Tunaddamu olala.